okuba nti yajja eno mu Amerika ng'alina emyaka nga 14. Wow. Kati maama n'ayogera oluzungu lwe olutono lw'amanyi naye nga omukyala yamutegeera. Bw'ava ku ssimu n'angamba omukyala nanga ki maama wo ng'ayogera Olungereza nga lulikkiri ate obadde omusekerera. Namugamba ki Olungereza yali alumanyi naye mbadde ndowooza engeri gy'agenza akula. Ndowooza Olungereza akoze eki? Alwerabidde. Kati kwe kugamba kwe kumbuuza naye Olungereza aloogera naki? Aloogera n'abasawo. Kati nga ye mu ndowooza yalowooza ti Olungereza tulwogera n'Abazungu. Abazungu ng'alowooza nti abasawo ndowooza abasawo Abazungu. Olungereza maama wange lwakola ki? Bayogera nabo Olungereza olwo. Kwe kumugamba nti nedda ffe Olungereza eri e Uganda lwe lulimi lwe tukwataganya ffenna tetutegeeragana. Ffenna tukozesa Luzungu kubanga abali tulina ennimi nnyingi. Banga nti ogamba olulimi olwawufu oba accent. Namuga nti si accent. Olulimi olwa ddala. Ffe tetukwatagana. We don't belong together. Lwa nsonga Bungereza we yajja. Mu Abangereza we mwajja ewaffe. Ne mutukolamu ekintu nakaakati ekikyatutawaanya. Naye nga tetukwatagana. Kyava ngamba nti that's too bad. I apologize. Kodanga alinga asaaga naye oluvannyuma yalabika nga kyamukwatako yalaga nti kale ne babanga babalagira ekyokukola n'ekyokuba nti mubeera kyemutali ate nga kirabika okusinziira bw'ombuulidde kye kibaleetera emitawaana n'okuba nga temusobola kubeera bulungi. Namuga nti ye enewe bwe twamala okwogera naye nensigala nga ndowooza nnyo. Nengamba nti ddala kuba nenzijukira ekibuuzo kya Mulongo kyeyabuuza n'agamba nti ddala Abangereza baatuwa independence. Baawa batya Uganda independence nga Uganda tebangawo. Kati nensigala nga kyozenga nti Abangereza bano tebaatuwa independence. Abangereza baatuwa obuyinza okusigala nga tukuuma ekintu kyabwe bo kye baakola ki? Bo kye baakola tebaateekawo. Naye independence yennyini tegyo tetukolanga ki? Tetugifunanga. Era tukyali kukoza tukuuma bo kye baakola okusigala nga kikyali muki kikyali mu nkola nga bwe baali bakyagala. Naye ate era nensigala nga ndowooza kuba simanyi omwabalina abadde ku radio mwe munampabula kubanga we nali sinnava ku radio omuyaga nga tegulinabaawo. Nzijukira omulamwa ogwali gugamba nti Buganda efunye eki mu Uganda. Kati era ebyo byonna bw'obeera mu bintu ng'ebyo by'osigala ng'olowooza kubanga olowooza nnyo noga nti senga kale Buganda yange eri bulungi. Senga mu bino ewaffe Buganda emiyaga tegiriiyo. Wali badde tetubonaabona kutuuka kubonaabona kubeera kugana amawanga ng'era mukulu Haruna bw'abadde ayogera. Tewali nsonga kitubeeza ku mawanga kuno kubonaabona na miyaga kubanga e Buganda weather yaffe nnungi nnyo. Naye siina bingi nnyo byakwogera kubanga sibadde nnyo ku radio naye nga mbadde njagala mu mpabule kubanga omulamu ogwaliko okuga nti Buganda efunye eki mu Uganda. Nasigala ekibuuzo nali nkyebuuza okuva edda naye ate omulamu ogwo bwe gwajja ne mpulira nga nsanyuse nnyo okulanga radio ababaka yaleeta omulamu ogwo ogwali guwanvuya omukono okukoowoola abo abalwanira mu Uganda nga balowooza nti mu Uganda bajja kununula Buganda. Baali badde simanyi oba we sibadde evuddeyo n'omuntu n'omu azze ku radio kuno n'abuulira Abaganda bonna gye bali ayagala okwegatta alumirirwa okwegatta n'okununula Abaganda nga avuddeyo najja n'atubuulira ki Buganda kyefuna mu Uganda era n'ensonga lwaki balwanirira Uganda okusobola okununula Buganda. Naye bw'aba teriyo avuddeyo nyongedde okukakasa naye nyongera okukakasa simanyi oba waliyo yavaayo nga sitegedde naye bwe waba tewaliyo yavaayo nyongera okukakasa nti abantu abo tebalwanirira kulaba nga bakola ki nga banunula Buganda balwanirira byabwe bye balwanirira tebiriiwo. Kati nengagala kuba waliwo ng'omwami omu gwe bayita Robert Kabuye tera okubeera ku mukogo gwa Facebook naye omwami oyo alumirirwa nnyo Buganda n'aga nti Buganda eri mu bwambe
ekyo takijja ku radio bw'amala kyogera n'amala n'agamba Museveni mubi nnyo naye yo muntu omu gwe nayisabye aveeyo ajje ku radio eno babaka atubuulire ki kyetufuna mu Uganda lwaki alumirirwa nnyo Buganda okubeera mu Uganda ate ekyanzija enviiri ku mutwe wano mu kulonda kwa wano mu Amerika omwami abadde awagira Mitt Romney ng'atubuulira Abaganda nga bwe tulina okuwagira Mitt Romney kyokka 95% abaddugavu bawano bawagidde Obama kyokka ye omwami Robert Kyagulanyi ali mu 5% yawagidde Mitt Romney ng'ate era ekyo kiva ku ddiini ng'omutesitesi bw'abadde ayogera kiva ku madiini olw'okubanga balokole naye ng'ate nkakasa ne Museveni gyali awagira Mitt Romney kati mbadde nsaba Robert Kyagulanyi oveeyo ojje ku radio eno otuwulire wawoogwa otherwise be bantu be bamu abo abakola ki abatabulatabula Abaganda n'okutukutulamu nga babeera ku mikutu egimu tetumanyi we mugwa muveeyo mutubuulire kugamba tusobole okwegatta otherwise bwe mutaveeyo tujja kumanya namwe muli balabe ebyo ebigambo byange Ssaabasajja Kabaka Awangaale. Ssaabasajja Kabaka Awangaale twesiimye nnyo ebigambo by'omuzaana omutabaazi wa Kabaka Nantume asinzidde Bumerika era ntumukulisa omuyaga okuguyitamu ng'akyali mulamu. Bannange eno eradio y'Abaganda babaka tulina omukisa nti tufuna abantu obewulirizibwa abantu abalina obulumi oli ne wabeera mu buzibu ng'omuyaga gumuzunza naye asigala alina ebbanja nga yeeraliikirira omuyaga gunzunza naye siwuliriza ku ladde y'ababaka. Abazungu ne balaba obuzibu bwe tulimu ne balaba bajjajjaabwe ebikolobero bye baatukola ne batusaasira naye ng'ate ffe tetwesaasira tukyagaanyi okuzuukuka. Tufunye mu Uganda tufunye mu biwoobe kiki tufunye mu madiini tufunyeemu kuttingana tufunyeemu njawukana. Badde ngenda mu maaso nga mbategeeza oba nga nziramu ekibuuzo kye neebuuzizza lwaki eddiini yajja oba yasimba amakanda mu Buganda. Nti bajjajjaffe oba nti ffe Abaganda twava dda nga twagala nnyo okumanya ebifa Katonda. Era eddiini bwe yajja ffe twagitwalako obwenyi bwayo kye bayita face value nga tetulabye bikolobero biri mabega ffe kye twatwalako. Newankubadde nga bo bannaddiini baali batuteze obukodyo naffe twayagala nnyo okumanya Katonda. Era ne bassekabaka baffe oba Muteesa yasooka yagamba nti bannange twandibadde tugenda mu ddiini emu nga bamaze okulaba obukodyo obwali mu ddiini mu kwawulakanamu n'agamba kale batwagala kwongera kumanya Katonda nga yagala kutambulira wamu n'abantu be nga tayagala bavaako. So Kabaka yali asobola okusalawo n'agamba nti tufena tusome eddiini emu naye abagamba nti bana twandibadde kugamba nga abawabula nti twandibadde tusome eddiini emu. Sura kuba nti oba yeja yali ayagadde nnyo naye oba twagala kumanya Katonda kale twandibadde tusome eddiini emu. Twemegenda nga tukola ki nga twawukana yawukana. Kale nno eddiini bwetu neesimba amakanda. Era bajjajjaffe bamala okulaba nti eddiini mu kusooka wali yali magombe
ne basalawo eddiini bagikwate baginyweze ne bagamba nti ddiini eno bwebanga kale yajja kutwawula naye katugikwate tukole ki katugikwate tuginywereze eddala naye nga lwaki bagikwate oginyweza kubanga okuva mu nzikiriza ya Buganda oba mu kutegeera Katonda wa Buganda emabega yonna nti buli Baganda bafunanga obuzibu ng'obuzibu obwo babusemberera ng'obuzibu obwo babwese nga tebabugobera wala nga baagala nnyo okutambuliramu n'obuzibu obwo nga basemberera emitawaana egyo balabe banaakola ki okugamba okwongera ogitegeera balabe banaagisimattula